This thing is bigger. Banange nine kyambadde ko nenga sina kibabuulira nama kubayimbira akayimba kano Katonda gwe njogerako mumanyi mulabye eranga sumulula ekizibu ky'olabanga ekinene mu maaso ge yalaba kitono embeera gy'olimu ow'oluganda gikwase Katonda yekka yagisobola kuba mu baana b'abantu tewali n'omu ayinza okugiwonya Katonda gwe njogerako mumanyi mulabye eranga sumulula ekizibu ky'olabanga ekinene mu maaso ge yalaba kitono ekinneewuunyisa ku Mukama ayambye obulamu bwange okukyuka ani yandibadde amanya nange ze yali asuuliddwa nga sirina yamba ekinneewuunyisa ku Mukama ayambye obulamu bwange okukyuka ani yandibadde amanya nange eyali asuuliddwa nga sirina yamba Mtn ebeewo bannange kino ekyo kyambaako kye mbagambye okubabuulira Walu na kurumuwe ruti, Mtn, neva nsindikira meseji, Mtn Kaja, kuliko Mtn Kaja, ntie wadeyo kuchusizo obulamu bwo, eni mirembe jona. Yaduru ya meseji yeyo, nengama, meseji yeno, bano kwa YouTube minotelo bisindika. Nia yete bitela kunyamba, wenteka yo sende zangi baba ziri ya buli, siwa wako chenfunamu, mbeira wawe, ntio nengama sende zangi na zeri lide, neyo na kurwali rumuwe ruti. Ningamba waite nakubiri ningamba ekiri kino kankigezeeko tomanya mukama ayinza kikolera wano nyo nyoga nenyiga sita musanvu munana ash nembe yungako ne bampereza message ne bangamba nti no tukwaniriza nnyo mukazanyo kaffe kano aka Mtn Kaja era we bali kutuwe yungako okuva n'olwo olunaku Nibatanika ngo kunte manga ko silingi zange 2200 kwa account balance yange nengamba yi sente zange zinozo nanga zibatema kwa account balance nengamba yi chichi chino koze kali nina munange nangamba tino etamba kubireko ndabe daladala mbabuze wachi bakutemanga sente zinozo na nengamba nene mugamba beso niwe na chiingira nchagala nene unakuwali rumuwe ruti nebankubire simu zali waite nako abiri bubine bankubire simu nebangamba sebo enamba yo gwo muwanguzi wafe olunako olwalero era enamba yo ye wangu de obukadde 10 mu Uganda yonna ekyo kyo nesoka nekyewunya nengamba waba misinze mu enamba kwanza bakabakoze bakubye kulongo namba kwanza bano nembeera nga nali ndi mu nnimiro ndi mukulima Ningamba nimba olubimbi lwange sijja kuddawo okusanyuka nnyo kintu kye sinnalabako. Olwagge nengamba omutima gungamba wowangu ddi. Nengamba sinnawangula. Olwagge nengamba naye nali ndi awusawa mukaaga bampereza obubaka obuyozaayoza. Congratulations enamba yo ekuwangulidde obukadde 10 era okyusiddwa obulamu bwo bwonna. Nengamba Mbambulirako nyina nenziruka nyina nembulirako mulamu wange mukamuganda wange waswa nangamba ha abantu abo gasi bangu abantu abo ngaba bafere nengamba nensirikira wone ngamba mukasabe baji kubyeka esimu eyo ate nze nabalagidde okugikuba sinze nabalagidde nene mbeera wone ngamba necessary kasi sasanyuka nyo nengamba asijja kulaga nyo sanyo ndi kinaba nengenda nga maasawo nga mbeera mu kusaba nefukamiranga nensaba kumakya mutuntu akawungeezi nengamba mukama nyamba ekintu kino kituukirire nengamba mukama nyamba kituukirire amawulire gano amalungi gefunye ku ssimu yange gatuukirire ekyo nkirabeko neo olunaku lwali lumu omukyala nankubira essimu nangamba Mr. Kato tukwetaaga leero eruweru gwe muwanguzi waffe era leero eruweru tujja tukwetaaga eruweru mu tawuni ne bampa endagiriro nali siinaamu yadde olwataano wadde ekikumi nengamba ngenda kukola ntya ngenda kujjawo transporti nengamba okudduka wa mukwano gwange omu nemubuulirako nemugamba oba olinawo omutwalo gumu n'ekitundu gumpole nja zikuddizaawo ngenda luweerero n'obusente bwange bwe bampisa okunona yali agezezaawo okugaana agamba abo si baffera abo
abo ngaba tuba ngaba fera nya abantu konze gwimpa weba naba fere nina kuzinonya nina tuke ruwero nensanga emotoka bya MTN biri awo byasimbye dda birindiridde nzo omuntu omu abasajja neba abasajja mpita awo nibagamba yego mu wanguzi wa fe konze yego mu wanguzi wa mwe nagamba ne ninya kwaguru ku kimotoka ne banjo zayo za nyo baina abakyala n'obuli omu nakyewuunya nyo nagamba yono mu wanguzi wa fe abasajja nebakwata obukadde kkumi nebaziteeka mu ngalo zange zino nenzikwata bwenti ne nasanyuka nyo okulaba nga MTN yankolera ekintu kino bane gwali mukisa mu Uganda yonna ennamba sente zino kyengenda okuzikolamu twatudde ne maama ne tuteesa nagamba kakati ngenda kuzimbako ennyumba yange ey'okubeeramu tuzimbeko n'ennyumba ezigenda okutukolera sente tekewo emizigo gy'abapangisa n'ebirala bitugenda kubyongereza okwo mukama ng'ayagadde obulamu bwaffe nga bukyusiddwa MTN eyambye y'obulamu bwange MTN tuyambidde nnyo dada awaka waffe nze ne famire yange yonna MTN yatuyambidde nnyo ddaladala efusiza obulamu bwaffe kubanga MTN mwebale kujja mwebale kuleeta mwebale kubagizanga bantu abatumubakubagiza mu butuufu abaabanakuwadde ne mubazaamu essanyu mutuufu mukola kyamaanyi nnyo mukama abakubaganyize billion ne billion za pounds emya ennaku zonna ez'obulamu bwammwe.